Elinya Steven Musisi kyoliko. Yes sebo. Okuva mutalimwa okra beverages. Nga bwe tubadde tutambulira awo wenyinyini. Katugenda tunokolayo emiti, emiddo n'ebintu ebirala byonna. Yes sebo. Ebisobola okuba nti nno bikola ki? Biyamba omuntu okuba nti nno afunyisa munne olubuto oba yenyini okulufuna. Tuyina mbaletedde omuti oguyitibwa omuwo. Ye? Oli okuwulidde kongwe. Omuwo. Omuwo yali aguwulidde. Omuwo otya kubanga lyoguwuliddeko. Naye nga omuti guno guli mu famire ey'emiti nga omutuba, omukookoowe. Ye famire neno mwe guli. Era bw'oba otunulidde ebikoola byagwo. Ojja kulaba nga byagala okufaanagana n'ebikoola by'omukokowe naye nti bino byo bigazi nnyo. N'olwekyo twagala tugutunuulire tulabe ngeri ki gye guyamba mu kigambo kya infertility ate n'engeri ki gye guyamba mu bintu ebirala. Of course tukulundira gwonna enigeno naye ate nga netulaba ebitundu ki ebyoconnecting ebyokuzaala. Okusooka kwa byonna omuti guno mulungi nnyo nti guyina obujjanjabi obuyitirivu. First of all mu nutrition nti guyina vitamin K yotugimanyi bulungi nnyo nga vitamini etera okuyamba omusaayi obutakulukuta kugwawo eyangu ya mangu okuleeta clotting singa omusaayi gubuddemu weguteekwa okubeera negusiba mangu n'olwekyo mulungi nnyo. Guyina vitamin E, vitamin C, vitamin A, all antioxidant vitamins ezo nga bw'oziwulira guyamba okola kugogola n'omubiri era mulungi nnyo mu kuyamba ne mu cancers ezimu okuzijjanjaba. Guyina ebirungo bino byonna byonna by'omanyi primary metabolites zetwogerako bulijjo calcium, zinc, guyina manganese awera, guyina potassium. Ebintu bino byonna byonna ekibyogeza kwe kutegeeza obugagga bw'omuti guno bwe tugenda okutunulako. Ekitundu kye tera okukozesa ennyo ye bark ekikuta ky'omuti ogwo. Mwe muli eddagala epitirivu weewaawo n'ebikoola birungi nnyo ku muti omuwoogambye omuwo omuluzungu gwe guliwa omuwo sigwogeddeko mu luzungu batera nnyo okukozesa ekigambo African fig tree. Fig gye bakozesa naye nga ojja ku mu botany tuguyita ficus. Ficus yes sebo. Sausaria. Ficus Sausaria. Katusigaze nnyo ogambye fig tree African fig. African fig katukozese nnyo ekigambo ekyo kusinga ficus. Ficus oganye okikozesa katukozese nnyo kino African fig. Kale kakati omuwo guno nga bwegaye tigutaa gufaanana ebintu ebyo gufaanana emiti egyo gyonna gyonna nga bw'ogirabye giringa emituba olw'ebirungo bino byenjogeddeko waggulu awo mulungi nnyo okuba nti nno guyamba mu kubalancing up hormones more specially gukola nnyo ku hormone eyabakyala gyetuyita estrogen ne androgens ezabasajja okuba nti nno zibeera balance tap nezitasukkawo. Problem erimu hormone ena estrogen singa ebeera mu excess eyo gyowulira nti etera okuleeta ebizimba munabaana. Kasita hormone ya estrogen ebeera mu excess. Wano ndaba omuwo. Ogulabye bulungi nnyo. Kale kakati nekibeera nti nno omuti ogwo ogulabira ddala bulungi nnyo nga muya guyambira ddala mu bintu ebyo. Mulungi nnyo guli hepatoprotective okusooka kwa byonna era mulungi nnyo mu kuyamba ebintu nga ebiyamba okubalancing up
Ekirala kyengula byeko gwagala ofaananamu olukoni. Olukoni. Okay. Nga ebyo kikola si kigazi bulungi, kikola ky'ekigazi, kikola kigazi bulungi. Kigazi kyagwo, ekikola kyagwo kigazi bulungi nnyo. Gulina obujjanjabi obukulu ku bulwadde buno obwa akataago. N'olwekyo wali mu kigambo kya hormones, abakyala bandibadde bagwettanira nnyo. Ate mulungi nnyo okuyamba mu ndwadde zonna zonna nga zino polycystic ovarian syndrome. Mu kuyamba okugobayo endwadde ezo bwe tuba mu pelvic inflammatory disease nga omuntu amaze omukyala amaze okufuna ebintu obuuka buno obugenzi bukola obubondobondo munda mu organizizon ezikwatagana n'okuzaala otegedde n'olwekyo guyamba nnyo awo mu kujjanjabira ddala ebitundu ebyo omuwo mulungi guli mulungi nnyo nti kuziyaza okuddukana ngaera bwolaba guyina tannins ekigambo kiri ekitegeeza okukambaga bwetwogera ku tannins obviously ekijja mu bwongo obwo mu Luganda kwe kukambaga n'olwekyo okuddukana okw'emirundi gyombi gutobuuka obuleeta dysentery oba ekiddukano eky'omusaayi n'ekiddukano kino ekyaki ekya bulijjo otegedde nnyabo ekya bulijjo ye food poison okuddukana kulina obuwuka bwennyini obukuleeta yes naye ate olubuto olusobola okwegugunga ne luleetako ekiddukano obeera food poisoning gyoyogerako naye nga okuddukana bayinawe kulimu ebika obuwuka buleeta okuddukana ebika bikumpi nga bitaano biramba twabira bakozi yaza time tetwali twogera ku kiyugeyuge twali twogera ku tylosema fasoglances twayogera ku kigambo ekyo ekyobuuka obuleeta okuddukana kakati ne wano twogera ku kigambo kino era twayogera juzi n'ekigambo ku gwava oba epeera okuba nti nalyo liyina liyamba mu kuziyiza okuddukana n'okusesema okijjukira bulungi n'olwekyo osinga okozesa ekimu ku byonsatu ebino bye twogerako ojjanjabira ddala ekigambo ky'okuddukana nokuba nti nno engeri yonna zonna zonna ozimazeeyo era omuntu akoma bukomi n'ataddayo okuddukana twayogedde ku nti kiina egundi eno calcium loss calcium singa gwe obadde nga olina obuzibu nti ogenza okula tukimanyi bulungi nnyo abakyala naddala abalwadde ba sukaali naddala omubiri gutera okugenda naddala abakyala singa estrogen egenda egwamu egenda ekendeera calcium bamulya naye etabeera well absorbed mu blood stream n'asigala nti nno omukyala abeera n'obuzibu batera okufuna obuzibu obwo obwokufuna okusebuuka obulwadde obwo bwetuyita osteoporosis okusebuuka kwa kwamagumba nga kalushamu agenza akendeera ate eri abasukaali omubiri gwo naturally gukozesa kalushamu gugenda guliikinga tugamba gugenda gusikayo kalushamu mu magumba ate mukujjanjaba mu ngeri y'okujjanjaba sukaali gw'omuzibu omubiri gukikola gugwe nyininyini n'olwekyo nekiba nti nno kalushamu aba akendeera omuwo mulungi nnyo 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 mu kigambo ky'okujjanjaba amabwa era gukozesebwa amabwa munda mu mubiri ebiwundu byonna bwe biba ne kungulu era osobola pawuda wabak by the way n'ekikola era nakyo oba ofunye pawuda waakyo naye akola bulungi nnyo mu kigambo ndabako n'ebibala ebibala ebyo
Bwoba bukyali buto munaye abamu mu nsi endala babirya n'obbirya. Ne funny enough. Babirya n'obbirya. Naye nga obujjanjabi ennyo tujja bulaba mu kikoola ne mu kikuta. Mu kikuta. N'olwekyo amabwe gano bwe gaba nga gayi mu lubuto tugambe abalina alsas ez'omunda mu lubuto. Alsas. Abantu abakaaba alsas, alsas bangambye nnyo alsas. Amabwe gonna we gali munda mugwe. Ne mu system yonna ey'ekikyala watera okutunikayo obuzibuzibu nga bwe nagambye amabwe ago gajjanjabirwa ddala bulungi nnyo. N'oba nga tolina buzibu era ne kungulu osobola okukara ka powder ako n'okamamirira n'okozesa ekiwundu bwe kiba nga kigaziye kigenda kidda mpolampola ne kiwonera ddala mangu nno obutalwa nga bwe twalaba ku muti guli ogwa ogwa kigeri Africana. N'olwekyo kirungi nnyo okozesa omuti guno omuwo omuti oguyitibwa omuwo. Mulungi munange guyina ebirungo ebirungi okujjanjaba omusujja. Omusujja kalabekagulinya tugukozesa mu kujjanjaba obulwadde obwa sukaali. Yes, naddala nga mutototo type 2 type 2 ebereetya nga abantu balina insulin resistance nti insulin tasobola kutwalayo sukaali eri mu butofaali nga bweyeetagibwayo mu budde obwo. Type ezo zijja lwa bbanga lyomaze naye oba akamufunawo type zanjawulo awo tuba tugaziyako netunyonya nti mu type 1 kiri nti nno omubiri tegukola insulin. Ekitundu ekikola insulin obukesi ye pancreas. Ye better type 1 nti nno mu ngeri yonna yonna ekigambo kya sukaali kiri kimu siganyo ntwaleyo kakanyonyolemu katono nnyo nti sukaali mu mubiri gw'omuntu buli muntu yeetaaga sukaali ne oxygen okukola amaanyi. Everybody needs oxygen and glucose. Era bwe burning up ne bireeta energy mu mubiri gw'omuntu mu buli katofaali kwolina ku mubiri okitegedde nnyabo naye veiko etambuza sukaali oyo veiko etambuza sukaali agende mu butofaali obwo ikwe musaayi omusaayi gwe gutambuza naye ate ekijja abapakasi abajja mu musaayi sukaali bamutwale mu butofaali okategeerako kuba gwe omusaayi gutambula butambuzi negwetolola naye abapakasi abajja bano bano ye insulin insulin n'alyoka ajja sukaali mu musaayi n'agenda ng'amuteeka mu butofaali. Kati the absence of insulin ye type 1 nti singa omubiri gwe tegukola abapakasi bano abatwala sukaali oyo ye type 1 omusaayi negusigalamu sukaali kubanga abamujjamu tebaliiwo. Type 2 ate n'abeera nti nno eri gye batwala sukaali weggadde waliyo enjagadde okitegeere bulungi bano ne baba nga mupakasi amutwalayo taliiyo kiringanga ennyumba nti ŋŋenda nga bamata ŋŋenda nga bamata niye bano webaggaddewo sijja kuteekayo mata ngakomyawo wano ku kimotoka so kati olina okuggulawo aye n'abakozi nga weebale nnyo the absence of insulin type 1 leero musawo gwemusomesa tweyanjiza okay ndowoozaako nkamazeyo naye ekyo nga tukimaze njagadde okugamba nti nno mulungi nnyo mu kujjanjaba type 2 ya diabetes butofaali obwegadde neebuggula nebutandika okubeera insulin sensitive nebutandika okumusika sukaali n'agenda era abantu tukozesa bulungi nnyo mulungi nnyo mukujjanjaba of course twayogedde ku bakyala okujja okubalancing hormones naye mulungi nnyo mukujjanjaba emisuwa gyaffe gino
ejiba jikakanyade kubanga ina potassium bulungi misuwe jikakanyala misuwa chachigame chitufu kwa kanyala vascular resistance nobula dobo butiro kubwa kuchigambe chichikecho ntio msaigote kucha tambula bulungi kumalayo okusanyala ni kulioka kubero kuhitiribu ngoyaga loku janjabu okusanyala labantu waba singa haba ino okusanyala mkoze seo muo umuguja kuyamba nyo kuyamba mkoze sa ate mulungi nyo guli guyamba esi gukola amazi omusulo guli diuretic nolwekyo mulungi nyo mukujanjaba nensigo omutima ate nekibumba ndoza nagambe nolwekyo ebintu ebyo ebisatu singa bibanga bijanjabiddwa bulungi ojja kulabanga omubiri ogutereezezza bulungi nnyo naye nga tewerabira nti omuntu akukonekti nze twakukonektinga kuzaala olwa kubalancing up hormones mainly balancing hormones n'abakyala hormone ni estrogen ekira nnyo okusumba abakyala buli lwebeera mu excess naye gwe ogugikendeeza nogugikomyawo ku nomo kakati ekirala nti guli antihistamine era nga bwe twayogera ku peera bwira byegufananya mupeera bingiko naga nti guli antihistamine nolwekyo wetwogera ku kigambo antihistamine kitegeeza ki nti mulungi nnyo ku bantu abalina allergy yo allergy of course ogimanyi nti nno abantu abalina allergy abasirikale baabo ab'omubiri babeera hypersensitive buli kaseera balaba n'ekintu ekinti ate kino kyabulabe ekito kitegedde mulambone balioba developinga kyetuyita histamine kakati singa ojjawo histamine oyo osobola okuddaawo embeera ennungi eya bulijjo n'olwekyo mulungi nnyo ku bantu abalina allergy of course n'endwadde ezo n'ez'omukutu ogw'okussa ziyamba nyaawo pneumonia mwe muli asthma n'ebintu ebiralala bwe bityo wano mutale mujja kusanga mu ulcers tea akakeba ke bakuyita aka ulcers tea ng'omweguli era gujja kuyamba bulungi nnyo mu fertile care ojja kugusangayo tugukozesa actually mu a number of products za talemwa mujja okusanga omwo gusobola okuba nga gukuyamba wonna we twagala okukola ebintu ebyo.